Bwetyo nga tugenze ebweru w'eggwanga, njagala kubanga nkugamba nti bwe tugenda wali ebweru w'eggwanga, oluvannyuma lw'emipiira egyasobodde okwangazanyibwa mu leeki y'abannaffe Abangereza ku nnaku olw'omukaaga ne ku nnaku olwajjo, njagala kugamba nti ate leeki y'abannaffe Abangereza egenda kubanga eddamu okutojera olunaku olw'enkya, olw'okusatu kw'oteeka olunaku olw'okuna, ng'amatiimu gagenda maaso tokka nti buli emu ezannya omupiira ogw'ekkumi n'etaano mu leeki y'abannaffe Abangereza soni eno bukyanga egenda maaso tokka nti ejjibwakoakawo. Olunaku olw'enkya egenda kuba nti ebeera emipiira ebiri era ku ssaawa nnya n'ekitundu olunaku olw'enkya ensaawa nnya n'ekitundu ez'ekiro Aweto Wolves egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Burnley. Aweto Defali Jared Gillett yagenda ku Monte Denge. Wolves ng'ekyaza Burnley ku nnya n'ekitundu ez'akawungeezi olunaku olw'enkya. Jared Gillett yalamula omupiira ogwo. Omupiira ogw'okubiri ogenda okuba nti gubeera olunaku olw'enkya gujja kuweraga ssaawa 5:15 ez'ekiro ezaana e Uganda. Luton Town ng'ekyaza bannaffe Arsenal. Aweto Sam Barrett yagenda ku Monte Denge. Luton ng'ekyaza ttiimu ya Arsenal enjovu yasobodde okudda ku ntiko yegenda maaso tokka ng'etegeerera abalala tekuba tezikiza kaakati egenda kuwanga ekyalira ttiimu ya bannaffe aba Luton zidde okunywa n'ababobo nga bwe yababonze aba Wolves oba gugenda kuwanga gubalakira byonna tujja kwiraba olunaku nkya 5:15 ez'ekiro Luton egenda maaso tokka ng'ekyaza enjovu Sam Barrett yagulamula ate ku lunaku olwokusatu zijja kuwera ssaawa 5:15 ez'ekiro Bwetu Brighton egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya bannaffe Bedford Peter Banks yagenda okulamula omupiira gwa ttiimu Brighton and Hove Albion ate era n'ekitundu ez'ekiro ku lunaku olwokusatu Crystal Palace egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Bournemouth abaafunye amalira awo ku ttiimu ya bannaffe Aston Villa bw'atyo Craig Pawson yalamula omupiira gwa Crystal Palace ne ttiimu ya bannaffe Bournemouth ku lunaku olwokusatu nnya n'ekitundu ez'ekiro era ku lunaku olwokusatu nnya n'ekitundu ez'ekiro Fulham ku Craven Cottage bagenda kuwanga essungu lya Liverpool okubakuba omupiira olunaku olwajjo bagenda maaso tokanga balimalira ku ttiimu ya Nottingham Forest bw'atyo omusajja Josh Smith yagenda okulamula omupiira gwa ttiimu ya Fulham nga beesasuliza ku ttiimu ya bannaffe aba Nottingham Forest mu mbeera ey'okuseerera mu katale ate owunsiko yombesiza kkubo kaakati Fulham obusungu ebumalira ku Nottingham Forest ku lunaku olwokusatu era ku lunaku olwokusatu nnya n'ekitundu ez'ekiro Sheffield United gye baakutta ettaano egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya bannaffe aba Liverpool abookubiri Simon Hooper yagenda okulamula omupiira gwa ttiimu ya Sheffield United ne Liverpool ku ssaawa nnya n'ekitundu ez'ekiro ku lunaku olwokusatu era ku lunaku olwokusatu ssaawa 5:15 ez'ekiro Aston Villa egenda kuwanga ekyaza Manchester City awatu John Brooks agenda kuwanga alamula omupiira guno abaspana nga bagenda maaso tokwanga bagwa egayangano ona emuri ekigweni ng'asenkana Pep Guardiola eyatagadde ne bamusuuza amaliro olwajjo ate era 5:15 ez'ekiro ku lunaku olwokusatu Manchester United egenda kuwanga esenkana bannaffe aba Chelsea bonna abavumbeera bagenda kuwanga basenkana tebeka ni owetulukuba muzibe Chris Kavanagh yagenda okulamula omupiira gwa Manyu nga basinkana ttiimu ya bannaffe aba Chelsea wali Old Trafford ku lunaku olwokusatu ku lunaku olwokuna egenda kuwera empiira 2:05 ez'ekiro ttiimu ya Tottenham Hotspur egenda kuwanga ekyaza West Ham bw'atyo Defali Michael Salisbury yagulamula ate nnya n'ekitundu ez'ekiro ku lunaku olwokuna Everton egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Newcastle bano abakubi balukubira bw'atyo mu Defali Tim Robinson yagenda okulamula omupiira gwa Everton nga basamba ttiimu ya bannaffe aba Newcastle awali muleeki y'abannaffe Abangereza y'empiira ekigenda okwangazanyibwa wiiki eno muleeki y'abannaffe Abangereza bwetubanga tuvudde awo amawulire agava mu ggwanga erya Bungereza agagamba anti bw'atyo omutendesi atendeka kirabu ya Sheffield United mu ssaawa 20:00 okuva kati ono Paulo Heckingbottom agenda kuwanga akwatiddwa ku nkoona amawulire agasobodde okwanga fuluma olwaleero gategeeza nti ddala omusajja Paulo Heckingbottom ajebuli eno ali mukozi akamanyikira akaakoza na wabwa akadde kona omulimu gugenda kuba mania ne emye bagenda kuwanga bamulaga omutaka kube ya leta babenga bamukwata ku nkoona ku mingo obutendesi bwa ttiimu ya Sheffield United akava okugatiza nti abakungu ba ttiimu eno sibasanyufu n'omutindo gw'ekibogwe omutendesi Paulo Heckingbottom gwagenze maaso tokanga atendekerako ttiimu yaabwe gye baasuubira nti egenda kubanga ekola bulungi naye gye buli eno omutindo gwakunanaagira era nga ne ku wiikendi baagudde mu kawunyemu w'abannaffe aba Burnley ababadde bakobedde mu liki abannaffe abangereza wetwajiyingiridde ne bakuba ttiimu ya Sheffield United bagikutte ne bagikuba omukono mulamba
bachikwe gozi tanu kuwerere agavoga tigeziza kino kyanyeza nyo abakumba Sheffield United ne batigeza nti omutendesi Paulo Heckingbottom tachali namba zisobola kwata ku timu eno kujeza ku maini alino kuanga akwati bakonkona mubanga sino kubakati Paulo Heckingbottom akade kona bagenda kuanga ba chambe chimwe tiribose zako bagenda kuanga bamukwata konkona Paulo Heckingbottom yatanu kuanga teneka timu ya Sheffield United mumwezi ogwa 10 umwaka gwa 2022 mugomu era nga Sonia gwa yasobola kuanga yamba timu no kwata ekifo ekyokuli muli je chimu ya chokuli mungereza ekyabasobozesa sobozi okusumusi wogenda muli jamnywera yabagenda masto kuanga wavya nkakati wakobede agave ugateza nti msaji no Paulo Heckingbottom choku kubwa timu ya Burnley abwe ya genze eriba na maulire ya genze masto kuanga wala mpa omwera manyo ya ze kuba kama abe na avuruga na kataga na agama nti abagaga wa Sheffield United vyo kuzimba timu eno babi sura muguruka baso suwaza vya kubanga bakora nsimbi wawasa mbibo na bia soro kuanga agena masto kuanga akamura mwediwa ni baso soro kuanga bayamba timu eno kwesu gari jamnyora bona abagaga wa Sheffield United bagena masto kuanga babali ya mumutaka walusimbi ni babatunda ni babamulekera abasambi viko jogo evita soro kuanga viva kocha manche vikora ateti babamuguli ya una basambi bategele keka olo kuanti abagaga ya choku vabilo musimbi chaba singilo kuanga bazimba timu eno kari nsongarachi timu eno ni banile obanile ya wakutene bakonko na gozi tanu kubwerele babadenga waza nyamulicha wanapa wangereza bine vigambo evi okulabi sabagaga na hivyo abanyiziza ele nzimu kunsongarachi omusaji ono Paulo Heckingbottom agenda kuanga akwati bakonko na omusaji ono wa miaka makumi omusaji ono Paulo Heckingbottom wa miaka makumi ana mukaga abwetu timu eno ya kawangula ompira gumugoka bakagena masto kwanti bangula ompira gumugoka soni eno eranga timu eno ebanjiba egos amakumi abiri munana abwetu omusajja Paulo Heckingbottom agenda kubanga kwati bakonkona bagala kumukwata konkona ngati banatuka kuna koloksa tu obagenda kwanga bachaliza timu na fa Liverpool agavuga tizanti aliko mutendesi wa timu eno na ateneka ko timu na fa ba Middlesbrough omusajja amanyibanga Chris Wilder ya ulike doku wanga arangili wango mutendesi wa timu ya Sheffield United kasta Paulo Heckingbottom bamulaga mutaka kubo Paulo Heckingbottom wa miaka makumi ana mukaga ya zali wa mchibuga Banzile yaliko musambe wa timu na fa Sunderland ya kubira ko timu na fa Scarborough na kubira ko timu ya Topolo Court katimu ya Darlington ya kubira ko timu ya Sheffield Wednesday na kubira ko timu na fa Barnsley ya jukubira ko Norwich Court katimu ya Bradford City zono musajio na Paulo Heckingbottom yali azikubideko ko ediba Gateside Court Carrogate ngo mutendeswa mpira yatineka ko timu na fa Barnsley na atineka ko timu ya Leeds United na atineka ko timu ya Ibanyan Sheffield United yatanika kujitendeka mwaka gwa 2022 mugomo yakabatendeke mpira 98 bawangude mpira 49 bamukubye mpira 13 mugomo atakoza amalire mpira akoza amalire mpira 18 kakati agaloga tizanti musajja Paulo Heckingbottom atendeka Sheffield United agabayoga tizanti musaa 22 munyazoka ono mugenda kubera manyane emi bagenda kubanga bamukute konkona nga bafunye omutendesi omulala erango musajja Chris Wilder yatunulidwe nyo ogenda masto kwanga afuna omulimu gw'okutendeka timu eno anti bagamba nti abanji obasinga olunwe bagenda masto kwanga basimba olunwe wekiro kubanga kyabikira tumanya Chris Wilder yalirangirwa ng'omutendesi wa timu ya Sheffield United nga Paulo Heckingbottom bamulaze eri amuleta Wetubanga tuvuda amawulire agava mu gwanga lya Australia gagama nti abobuyinza mu kibuga Gold Coast eri mu gwanga lya Australia bavuddeyo ne bategeza nga bwe bajenta mu nteekateeka z'okutegeka empaka z'emizannyo egya Commonwealth Games egy'omwaka gwa 2026 kino kiba kitegeeza nti eggwanga lya Australia terigenda kubeera na kibuga kyonna abagenda okwanga bategeka empaka ezo ez'emizannyo egya Commonwealth Games egy'omwaka gwa 2026 ekibuga kino ekya Gold Coast ekiri ku mfuge ya federal wali mu gwanga lya Australia bebasemba okutegeka empaka zino mwaka gwa 2018 obasemba okwanga bategekera ne ku mulundi guno bali bakoze enteekateeka z'okulaba nga bawayo okusaba kwabwe okutegeka empaka z'emizannyo gino egya Commonwealth Games egyamawanga agaali kama twali ga Bungereza agasoba mu 7 okusinziira ku mulode w'ekibuga Gold Coast mu gwanga lya Australia Tom Tate avudde onategeza mu kusaka twali twagadde ogenda masto kanga twayo okusaba kwabwe
tege games za njojino eja Commonwealth Games nebo tuasubudo kanga tulamu na wakulembeze bwe tukulembele kibuga chino Gold Coast ngomutaka walusumbi atue kubiampi nga tetuina wade kube nyonyi suru kwange kuzi subu kwanga tutegeka emza njojino eja Commonwealth Games kakati vyo kutege emza njojino tugenze masu kanga tubene nyomu sota kigwene nyoboya tugenda kwanga tetu tunulia bintu birana agavoga tezanti chivuga Victoria elesa angiwa mkwanga ya Australia na oba aliwa vudeo nebatekizanti senga Gold Coast ya demedero bajia kubanga wewayo kubanga waya mbobu yambi chokate na yumea wayo ya vao na tegeza tinevyo kuya mbobu yambi tibagenda kubikona akachika kakura kukuteka teke mpaka zemza nyuri ya Commonwealth Games kavudeo nekatekizanti kainzo kusaza mpaka zilo nestavira umu waka kwa kumibiri habili mkaga asina kindo genda master kwa ntibazongeza ayo genda master kwa ntibazongeza mpaka zilo zibera uluvanyuma ruami ya kena mpakeza asembayo zaali mkivuga Birmingham walimu kwange ya mngerezo kakate za kumibiri habili mkaga zole kedo kubera obobu tabera o ajuki na tinechivuga rubata chiza ngiwa mkwanga ili ya Canada na oba alibate katiko kwa ntibawaya kusaba kwawe atina bagenda master kwa ntibabija mwenta kakati jawuli eno techima idua wa emiza nyoni ya Commonwealth Games jomu waka kwa kumibiri habili mkaga jajigendo kwanga jivea anti wanafa wa Gold Coast haba ndiba subirwa tiwa bagendo kwanga wa koromili mogo goku stegeka bagenze master kwa ntibabija mwenta angabatekeza ntiwaluo emiteru jalo vila wanyindo kwa galeji wale mesezo ogenda master kwa ntibategeka mpakezo atiba tubanga tubude ya mauli agatali maomu agava mkarabi ya Newcastle gagamba antikitego oba golik patimana faba Newcastle no nikipop awele kedo kumale bange iluwela konga takwa tatimana faba Newcastle oro kwa ntionu ya sose kivega viga kuna kurumu kaga Newcastle buyava denge bobonga abasajia batimia Manchester United nekenerimu Alia sodo kwange bakuba mfene godon. Ya sodo kwange ateba. Agavuga tizanti ono nekipop. Awasawo musawa makumi ana munano kubakati. Bagenda kwanga waita kulubu na mwanga radio ekerezi ya radio sapiensi. Babenga balutu vila kuntono banga chi. Ono goro kipa nekipop. Lia gendo kwanga mara. Oluwa nyumro kwante genzo masto kwanga asoke chivega viga. Ono nekipop guno sivyo mnundi ogusose. Nagena masto kwanga asoke chivega viga. Nyabu ya linga kwate atimana fababane. Elia soka koke chivega viga. Uyalia kwate bane asoke chivega viga ne bagenda master kanga bamujanjaba ya mali miezi 5 bedo gagenda master kanga boyana byano bubune boyafuna oluvanywa lokusoka ekibegabega kakati erono agenda kudamo kwanti abera mu BM olokwanti azemo kwanga soka ekibegabega mumbereri biri byaliwo kuva mwezi gwo musavu 2018 pako mwezi gwo January ba 2018 Tanzania timana fa babale akakati ono aurekede abagabega ganta enzo kumalo wakati we miezi 5 oba emiezi na gatagenda master kwanga kwati timana fa banyuka so atenga naba mbaga matanzo utadamuna kubanga za nyampira sonieno nga kwa tatimana fa wanyuka so ega takutimana fa wanyuka so goro kipo nikipop mumwaka kwa kumibiri abilimibili mwezi ogwa seba seka elangono ya soro kwanga aguli wabukadua pound kome abadempa jiseduge elio mtendes edo angagena masto kwanga kwa tatimana fa wanyuka so okubao kwa edo kutegeza okubao hako msajyo nikipop chitegeza anto mtendes agenda kwanga esika mako goro kipa matundu brevaka gono yaliko kubia esika mtimia Manchester United atisigaza golik parolus karius na ewali atene golik pambaka gulespi ane wali ogenda master kwanga bayamba timeno agave ugatizanti ono golik pa Nicholas David Pop miaka satu mogomo yaliko golik pa mutimia Barry Town na kwata kocha auto nukotika banle ijavo kwe gata kunyukaso nyukaso akajikuwa tile mpira makumi ya tanu mwenda ya sudo kwanga kwata timeno agave ugatizanti haba nyukaso pata nso kwanga ba magamaga wane wali batu sedevu soga mbialubi magamaga balimu kumagamaga wani wale okulaba nga basobolo kwanga bafuna goal kipa enzo okudamigiliwa neki popo ilaba tunulide yaliko goal kipa team ya Manchester United Dawid De Gea ono Dawid De Gea goba tunulido gena master kwanti abaleta tacha ina timu akwatira aba Manchester United bagenda master kwanga bamfumula mtimu yawe ngabaga mantia foka dogwe de kentonto ebyo nyipigu tatali tubacha mweta gakali watu msajo Daudi De Gea oba David De Gea aliko gripa manyo omuspana aba Newcastle bamutunulide okwanga bamutwala kubwerere mumbera eyekirunda taba mubi anti ontacha ina timu akoraki mwagenda master kwanga akwata kati lokwa ni pop yafunya ovone bagala David De Gea abwenga abega tako erambo aba Newcastle baga sengebya David De Gea
ya vigana ba inzo genda ko aramsden ene atache tagiba nyo atache ina waka matiza mutimana fawasino omutende sitache amula wao nebagenda masto kwanga waleta aramsden kwa bababini kubangalo kwanga waleta kumuro kwanti nebidide ya oro kwanti nekipopu ya funye opofone wetumanga tufu dao yaliko musambi wa timu ya Manchester United ono gaunevo ayonge doku nyeza uya sibira kuntandi kwa sonieno ya bao na ategeze dunia na gama abasajja wa Liverpool tebali nao wadaka siri kitu kwa omukisa ako kuangule chikopo cha jeba na fawangiza sonieno era omusajja ono ayonge doku chinyikiza na gamba saliko na gamba wenayogere yabigamu ti Liverpool tesobula kuange wangula chikopo cha jeba na fawangiza cha sonieno nalisi ise tembo antikale waya zaali ziri kwe na ye amazima na yogera antegera bulungi atenga kujoba tekwaliko mulangira sega mwenge wadomumbe jasina marwa wadekale ngangena masto kwanga mikozizo mubude wango wedembe nali ntegera bulungi ejoba li alistede ngantegera bulungi nenchogera anti Liverpool telina wadaka siri kitu kwa mukisa ako kwanti wangula Premier League Liverpool mpira musambe jisembe tekubidwamu mulija banafa bangereza nona kolejia kuwe timia fula mgozi nyaku satuao awetu ineyongero kwange teka wembera ngase nukakati eriku ntike njovu atolo Liverpool ya kubili Manchester City wali mfocha kusatu okusinda kugaunevo agambe ngabe nabate gizanga sunetandika enze kuruange ndaba kwasa wane Manchester City kwe kuli timu egendo kuli tanechi kupucha jama na fawangezi jazio nieno Liverpool utedina wadaka siri kutuko mkisa agambe Liverpool manyinti egenda kuteka weki vera vera olo kwanti abasambiba ino manyirifu no mtende sanyo manyirifu mule jama na fawangezi Liverpool egenda koma ukuteka uki vera vera egenda kuteka uki vera vera nete jia kubange wangu la ligi eteka ombera na kibera vera biegendo kwange komako awato musajja gaunevu wa agambye aga Liverpool terina wadaka siri kitu kwa mkisa ako kwangula lija wana fabangeliza okule kukuteka we kibera vera chibagendo kwanga bateka unenge kikopo chijia kubanga chibagwa kono Manchester City wa Arsenal kukuli team egendo kwange vumba gatira ebengi wangule chikopatia jia wana fabangeliza cha season eno Liverpool mugenda kuma kukuteka uchi vera vera gaunevu wa agambye wada amuleka Real Madrid abasambi abalino buvune beyongedde mu timu eno jukira anti sabatiko twa ino buvune Eda Militao ino buvune Vinicius Junior ne Aurelio Tchouameni baino buvune kakati atene Dani Carvajal ne yafunyo buvune mu Kakongo vule yaka asatu mugumu ayolekedde nayo okumala akabanga ngata kubira timu ya Real Madrid beyongedde okufuna obuvune mu timu eno omutendesi wa Liverpool Jurgen Klopp avuddeyo n'atenderezza omutendesi wa Newcastle Eddie Howe jukira nti Klopp ono aludde ng'abalumba aba Newcastle ng'agamba nti obuwanguzi bagula bugule basaasaanya ensimbi ez'ekyeyonoonera okugula abasambi bukyanga timu eno egulibwa abasajja bawalabu nti bagula buguzi buwanguzi naye agamba nti enkuba gye baakubyemu Manu yagwanidde agenti Newcastle mpira bagusambye ng'omusajja bamulumba tebamuweza agenti Newcastle dedo kyotendeka kirungi ekyokulumba obulumbi omulabe nga tomuweza Manu mwajukubyenga ekintu mwa temwagwiridde engwiridde mwajukubya alali mwajirumbye nebulako wenywera otuzi yaliko musambu wa timu yegwangala gyemanditi mamani agambye njogera kirabika Julian Nagelsmann tuyenze okutuuka mu Euro agendo tengendeke okutegekebwa jawani nga siye mutendesi wa Germany wadde bakamuleeta juzi agensi ng'empiira gy'omukwano Germany gyegenda okuzanya mwezi w'okusatu okuli ogwa Bufalansa n'Abadaaki senga bonna bakuba Germany Julian Nagelsmann bagenda kumugoba yakatendeka Germany empiira ena Julian Nagelsmann bawanguddeko gumu bamukubye empiira ebiri amaliri omupiira gumu emipiira kkumi na gumu Germany gyezanya omwaka guno ogwa 2023 empiira esatu gyokka gyewangudde kadidi mama naga nti oyo Nagelsmann bali mugoba n'atatendeka Euro ajukira mpira ogugulawo mu Euro kalwa kakwatidwa Germany egulawo ne Scotland ate Macandreta Stegen ayolekedde obutaddamu kwata mpira mwaka guno ogwa 2023 olw'obuvune bolekedde okumulongoosa yafuna obuvune mugongaawo ibolekedde okumulongoosa Arsenal mbwetesikanya n'abasajja b'esumerani ku musambi Jacob Kiwion omupolish myaka 2023 ono yagulibwa mu timu ya Spenzi obukadde wa pound 2 mukama omuzibizi ono tannafuna budde bukubanya okumukabaka ka Arsenal kati esumerani yagala kwange mutwala ku BSK Jacob Kiwion Diego Simeone atende ka Athletic Madrid avudeo n'ategeeza anti siinza kooza yoza ajoa Felix Kwera eyatukubye goolo lwaki oyo Yesu ulasula yantama jukira ono musambu wa Athletic Madrid ali mu timu ya Barcelona ku BSK era yasobodde okwanga abateba goolo
atetukuma dwiti nebajikuwa basona agabamganti omwana moze uzaga sinza kweza uzoyo oyorwe sura yesu ura sura alinga musimbu sinza kumoza uza wadeya tutebye na kuhu ukula abantu abe sura sura o yesu ura sura nyo amoli agatali marunja gava muliva purugega jomatip yafunyo vune mukakongo vule awasawa bagenda kumeke ujaba tutegeze banga chiri agenda ukwana anga takubina atimana fawaliva purujo mwana mlesi jomatip yegase kuwa yegase kuwa alisoni beka abafunyo vune ndoko jota agabake bugali atepe bugali ola agambie abantu ebigambye batero okwogera mbusimanyi mbu tetwaba dena mukisa mbusimanyi obutawangula gwabadde mukisa mubi age mumupira teri iyo mukisa mubi teri iyo mubate mukoze kya mwagambe musajja John Cruyff yangambeda ngancasa mumpira naga anti mumupira teri iyo kyebayita mukisa mubi mutwaba dena mukisa mubi obutawangula yagambye mubate mukoze bya mweteri iyo bya mukisa mubi mumupira bani mini kegambe tukole nte katiko kulaba nga tumasimula tumwenda gani pyasikalenga akubira timeno yabanafa ba bani mini katandikira unakolencho mubere bulungi bwerama.